Soka okubagiza mwenna abannayuganda abadde bamanyi Grace n'abatamumanyi kitalo nnyo kitalo ddala. Nzizaako okubagiza enju ya Grace eri taata ne maama kitalo nnyo kitalo ddala. Naye Mukama kyaleeta teri akiwakanya. Nzizaako obategeeza amanya Edmond Senoga abasinga bamanyira mu byabufuzi mu myuziki nga tebamanyi nnyo kiri awo. Ba 2011 nali nzize nzigyeko President Museveni naye nantya ekyo ne kikomaawo. Naye mbeera ng'endiga nti eteese nda tetomera yoyo Edmond Senoga. Olwaleero lunaku lwaleero lwa nnaku nnyo ddala. Nolwekyo ebigambo ebisinga mutabani wange n'abyogedde. Naye nga tetunayogera bingi nnyo, Abayimbi mwetereeze. Abayimbi nga tetunanenya gavumenti nti mbi kino na kino, Abayimbi mukole ki? Mwetereeze. Kubanga Abayimbi nze mbaluddemu. Nze nkwata ku bitone eby'enjawulo bingi nnyo. Wa mu Uganda bakimanyi nze naleeta film industry mu Uganda. Kati mu abali wana bamawulire muyinza okuba temumanyi kubanga ffe twakowa mu abamawulire twabakoowa sijja kubalimba kubanga twabalimu nnyo ne tukoowa oli so tetwetaaga nnyo kubeera nga buli kaseera tubeera muki mu mawulire gamwe. Naye onaku olwaleero luno lwanjawulo kubanga lwe lubeeredde olw'enjawulo olwa mutabani wange n'atuuka okufukamira ku ttaka si kye mbadde ndowooza. Kubanga Grace mujja mutyo mumanya n'ono ono yasooka okunnoonya n'andeetera ennyimba ze zaali nnya ku ddemo n'eziwuliriza. Yajja n'oluyimba nga baluyita Serumya ne mugamba please nzikiriza nselekitinga oluyimba olugenda okutunda n'enselekitinga Layira era wemba nnimba ayinza okugamba nti awo muzeeyi oluyimbye ne mugamba naye oluyimba luno neetaaga mugenda tuyimba babiri n'omuwala noonyayo omuwala asobole okuyimba baseemu sente muyimbe. N'angamba nti waliwo omuwala gwe mmanyi ayimbako bulungi naye nja nkusaba muzeeyi tugendeyo omulabe twagenda ku petima ekireka. Ne ntuula n'esooka mpuliriza omugenzi by'akola ki by'ayimba. Bwe namala obiwuliriza ne mugamba mumpitire. Bwe yava ku stage n'ajja ne njogera naye ne mugamba kati nkya tusinkane ewaka ndabe ekyo mubakolera. Era gye byawunzikira oluyimba ne tulukyusaamu nga bwe lwali ne mubuuza ne mugamba studio kyekola obulungi nga bw'abannyonnyodde era okuwunzika gye twawunzikira nevuga emmotoka n'embasaamu ne tutuuka entinda. Ebiseera ebyo studio baali bagiyita Gongo wa Crouch. Ne basaba sente ne nsasula ne bakola oluyimba olwo. Kakati ekizibu ekiri mu bano bagundi ba DJ bano bwe balaba upcoming babayisaamu amaaso bwe nabaleka nga bakola oluyimba ne nzirayo ne balumaliriza ne baluleeta ne mbagamba oluyimba lwe njagala siweewo era ne mbazza mu mmotoka ne mbagamba tugivuge ne tuddayo mpaka mu studio. Bwe tuuka mu studio ne mugamba ekyokukola era mu basajja Kurochi baatya producer ya atya nyonzi bama ntegera music kwanza music wa na musomera South America ne ngende Jamaica kakati ebigambo bya music mbitegeera nnyo okukakana ng'akoze oluyimba ne mbagamba bano nti eyo hiti yamwe ono teyasooka kikkiriza ne mbagamba naye yamwa nti ngenda batunda era kyentandise. Oluyimba ne tutandika tuteeka ku mpewo era twalina conference y'abannamawulire ne muwandika ku luyimba olwo oluyimba munene lufuuka ensonga. Naye lwaki olwaleero omugenzi ono yandibadde agenda okugalamira wano ng'oluyimba olwo alufunyeemu sente nyingi naye lwakuba obuzibu nga bwe mbagambye nti abayimbi bano Betereeze bwe bamala okutandika okulaba ng'oluyimba luwanvuye
Neba mira amalala. Niba gamba na ye amalala agosi marungi. Wanga matemunya seze mugenda kumba. Neze chenja gala kujayochi. Bitone vya mwe. Neba tandike chivina. Neba tandike wa chivina chivaita Edmond Entertainment. Mchivina echo netuja tuwe gata kaba imbibandi. Ye ha. Abali mwenamu Edmond Entertainment moruwa abali wa. Abali wa nomani uja wabali Edmond Entertainment beta akawana. Okuja kwa tina tina bapu mkubila wano. Lari ya. Lady Grace Bumai tina tine. Yang nami tafunye mwa buzibu ainzo utasobala kuja wano. Na yebuli ya limu Edmond Entertainment mwa gala wano. Just a bit. Ali wa. Just the name Tanibo. Babarita Arua. Charonika Arua. Jacob Bosari Arua. Kaliawa ingi mwete nisi. Wawa unawa tubade mba suvi na tikatiruwale lo bali wano. Matuwele kilachi. Mwanyinafu. Nae mpasi nga wana jenda, sichigana, nae mba demba suvinati katima izo kwa makozeji, batu msewa. So nomecho, nti, amatu wa wona, wetu alikawe chivina Edmond Entertainment, neta aliko basa amuse. Nengo mwanyi nti, emisele visi inga, katunda ya kutona ngateli dozo wa alifafet, yoha atamatila simayu. Kukakana, abamu nivakulachi, nebali imbi wali imbi wa, nebagenda. Nomecho, nti, abayimbi. Chenja karo boga amba, mweteleze, chitwe chonja chile merako nyo. Uwe iso unganti, emisele visi inga wofuno mtu na akujayo na akupata kumukono, na akujayo na akureta. Techite geza nti, ava sente taina chaziko zesa. Wabula ava kurumiritua, wanga kwesoko ture, uroze mfamili ewa mwe, muliwa meka na yani asohodo kuata sente ze na azikuteka mu, na akutusa, okutuka watu okute. Kati amalala mugejeni. Amalala mugejeni. Chitu chichamu mujukira abantu abalese, mujukire abantu abakoledde ekirungi, siku tuli nane tumala kuvaawo, noloko gati akaba yo musajja yanyambako. Oyo musajja yankolera kino. Ngaba te sawa zino kulesi mwogera ko birungi. Naye nga ruli. Ngana bajja nakugamba mpaye mitwaro 10. Ninevi kutobo wimba wangeruli mstudio Mwomugama chaa Nange sila dine chukumu Naeka kate sawa ya kakati tumogela kochi Birunji Naeka mkatu watu wadaru wana animu struggle Eyo kuwela nti avayo Norecho Sija kuwela mwono njomu Uwobu naku Naeka uruwadele chine unisa Ntineo vila mumidi ya mumwe Tebasa wala kukela kwedi moji Nti Edmond ya tule ita mchisawe tuwa kui imbera na atusamu seki. So abayimbi mweteleze. Mweteleze. We mchoku vela ni mikisa. Atene chilala mwere mate kutemela banabatawa jia. Embele nzibu. Kuwaka kati nze wawonko ze rifana na webikyo. Nori omulala jia mba sora muyamba. Echitaki chirunji. Kuwaka nkuyamba mangu suvira nti ogenda kujukira atenso vlo kuyamba omulala. So mumbele fana na wetu, abayimbi mweteleze.